Mwe bali mbakulisayo mulumula yotubaddemu. Wetukomeddewo, Speaker of Parliament Anita Among yategeezezza nti mu mwaka guno ogwokusatu agenda kulwanyisa nnyo ekizibu ky'abaka obutabeera mu Parliament awamu ne baminisita. Ng'oggyeeko buno obuuma bwe baateekerawo ababaka kw'oteeka ekinkumu ne bamanya nti w'oli, wabula bagenda n'amannya gano gafulumyanga bagapublishinge nti mulutuula bweruti okumala omwaka mulamba oba omwezi mulamba tubaddemu n'abaka 18 abajumbidde. 16 tebalabiseeko. Naye abaffe twebuuza, abaka ba Parliament babiira ludda wa? Nga tetwabasinika mu Parliament kutukiikirira tutuusa birowoozo byaffe. Honorable Sirs, kikigaana ababaka okubeera mu Parliament? Tubeerayo. Naye ekibuuzo ekyo nja kiddamu nga okusoomoozebwa kwe tuba nakwo. Twogedde emirimu ene egiri mu ssemateeka oba egiri mu mateeka omubaka gy'akola. Muli okulondoola, kukola amateeka, okuyisa bajeti n'okukiikirira abantu be. Naye bwe tugenda eyo wansi, olwo ndi ku Paalamenti yonna, lwaki ababaka tebakola ki? Tebajja abamu. Abalonzi abatulonda bye batunuulira ate ebirala bisinga ku ekyo. Abalonzi baba n'emikolo. Era mu constituencies ezimu nga oli okuwulira ng'omukolo gwe ddala gwajjudde gwabadde gw'amaanyi gulina okubaako omubaka. Ate oluusi omuntu akoze omukolo ogwo nga wa nsonga naawe gy'oli mu kuleeta mu buyinza ogwo mukolo ogw'essanyu. Waliyo emikolo egy'ennaku abantu bafiirwa. Abantu bafiirwa abaabwe. Teguba mulimu gwo. Naye ate kikakatako naawe omuntu ga nti omuntu akulaba nti luli mu kunoonya akalulu wannoonya kati n'enfiirwa omwana wange. Olwo yeerabidde nti yakusindika mu Paalamenti Kampala omukiikirire. Ekyo kisoomoozo kimu. Waliyo emirimu emirala egitulemesa okubeera mu Paalamenti. Directly wali bandabe ku screen. Ennaku zino zonna tuzimaze tutambula ne leader of opposition. Ali ku oversight. Tutambula naye tumwerekerako. Mulimu guli constitutional. Era ne wange yabaddeyo Joe Gomba. Naye alambudde mu luwummula. Joe yalambudde ewaffe. Kakati Paalamenti etudde naye ate n'eri tuli ku Paalamenti. Nkugambye tulina district roads committee. District roads committee etuula ku lwokubiri ng'ate ne Paalamenti ekoze eki? Etudde. Ebintu ng'ebyo biremesa. Mukulu Kizito n'abatulaba. Teri mubaka wa Paalamenti alina mulimu mulala. Omulimu gwaffe kukola ogwo, tusigala tuli bakiise. Naye abatulonda n'omulimu gwaffe gutambuza gugendamu ebirala ebitali mu ssemateeka, ne weesanga nga tulabise mu Paalamenti oluusi nga bakola ki. Naye nga tugezaako. Naye obuzibu bwe bugira. Abalonzi nabo beemulugunya abatulaba. Mukimanyi bulungi bagamba amasimu mwagakyusa oluvannyuma lw'okuyitamu. Munyimbe temukyalabika ku mbaga. Abalala temukyakwata masimu. Katulaba abalonzi babajjawa. Nemugamba bemukiikirira. Abalonzi batulaba. Mbadde njakuwa eky'okusoomoozebwa ekirala. Bwe baba tureetinga enkola yaffe. Abalonzi abantu eggwanga tureetinga. Mwe bannamawulire mutureetingira ku birala. Abalonzi enkola ya mwana mu Paalamenti. Mulaba mirundi gye tubadde mu Paalamenti kwe musimbye essira na biki byoyogedde. Omulonzi ye abala mulundi gwakulabe mu constituency. Tokyalabika wabula gy'obadde mu nnyimbe. Mu nnyimbe ye kyatunuulira. Kaakati naawe olumbe luzira nga tetwamulaba. Naawe kennyini. Mulaba. Nga teyajja. Nga teyajja. Guno omukolo ogw'amaanyi n'abulawo. Kakati ate nange. Nange nembaayo ne bye neerwetingirako. Kakati ne tujja ne tuba n'ekizibu. Gwe wamawulire olaba kirala. Omulonzi ayannonda alaba kirala. Ne sipiika mukama wange naye atunuulira kirala. Awo nno we tubuulira. Omulimu gwaffe ne gubeera muzibu nnyo. Ne tusigala nga basi Mukulu Kizito okumala wiki 2
nga toli mu constituency oba wabula era bakugambira onti gwe ofuze kimu era parliament bewana mafuta Nayinga ate parliament eva ku Monday mpaka ku Friday ngekola buli lunaku wabirayo committee zitula botaba mu sekta oba mweri bwomala kusawa munana n'ogenda mu plenary nebuziba olusi tufuluma nemwemwe yekiro nenkya nebukya kakati unagenda otya unagenda dimu bantu ate batakulaba mu parliament nti ate twamulonda aliwa ngolusi neje emirundi gyobuze oli mubbo so byebyo ebimu abatuuliriza njagala abana abatulaba bategere nti omulimu gw'obubaka full time bwemba siri mu constituency ndi mu parliament obuzibu honore bwo bugira honore busaze kwe kwa abantu chebebuza dala omubaka amala nitumala omukumpi mwaka mulamba emyezi mukaga tatumuuliza tachali awo nali busy tachali yoyo omubaka kuguna omulembe parliament ya muliro n'ebyobufuzi okujja koyo ngamanyi ndi tajja kudamu na kufesi nebuno nebo batodde mu kubasa bakalulu abantu bayino kulaba abantu bayino kuuliza abantu ino baweleza enako ezo batu sindika tugende tulondere PDM ni tugenda aona tuli mukola lwakubantu olunsi bye tujjayo atobite kamu nkola luba lutalo nechirale kitusomoza enamba yayitirira bubanga tosobola bakuyita kachinga speaker kachingi speakers eye ukwate liso lya speaker nacho kiba kizibo okufuna omuki omukisa ate nga toyina nga mwamirumbo yagambi toyina kuogera ngoyogera bwogezi kubanga bayina okukula abantu oyogera niyo ino okuyimu koyogera nga byoyogera biri mu sense ekyo kugana kugenda mu parliament kuba tulabyeko ku mbeere mirundi egimu abantu uliriza nti n'abatulaba parliament ne bayisa amateeka olumu ne yabuka nga minister tibalabiseeko obanga tewali muwendo gw'ababaka ogusalira abayina okubeerawo ekino kye ky'okuba nti muli bangi kibagaana kugenda ku kiika ate naye ekirala nga tetunnagenda ku kiro ekyokuteesa njagala okubuulira nti muguno omulimu gwe tulimu wabeerayo abantu ng'agendera ku interest minisita bw'alabanga kubigenda okuteesebwa talaba wana walabikira buvunaanyizibwa weewaawo semateeka amugamba n'amateeka gafuuka parliament alina okubaawo kyo kiyinza omuleetera okugenda mu mwanyizi naye nga ekiri mu ekyo nkizaayo nti omulimu gw'omubaka gwava kwejeena ne gibeera mingi tetube tubula mu parliament naye ate era nga tuli mu parliament tuli mukola emirimu gya parliament tufuluma ebweru tubeera n'entambula n'ogenda n'omala wiikisi bbiri ogenze ku benchmarkinga oba kulaba byeri naye era oba ku mirimu gya parliament awo nno nkuzaayo nti nze byensinze okuyiga omwaka guno njagala okutematema mu ekisooka kyenjize nti government ebeera mu buyinza ya NRM eba n'amaanyi mangi nnyo okontrolinga amasiga gonna executive eba n'amaanyi mangi nnyo okontrolinga amasiga gonna agasigadde nti abantu b'omukyala abatulonda babagamba bulungi ffe tutemaatema budget naye nga tetugitemaatemangako tuteekako mukono buteesi nafuba nnyo ndabe executive kyenaaleeta parliament tukikyuse nekimbula awo nenjiga nti okutereeza eggwanga lino bwe muba munaagenda mu maaso muba muyina kujja waabo mwe mukole ebigenda wa mu maaso ogamba bano ba honorable Nuwa toyina kyosobola kutereeza honorable Nuwa Mutebi awe tugendedde era gy'oli mwe bangi mwe mulina nambazi nitugenda okulaba olukiiko ntuula za parliament nga parliament nkalu njagala kutandikirako katono kojja wange mwami Batua ayinawe yalesaawo ng'agamba nti naye tugenda okumala okubeera nga ensonga zonna ze tuleese ezikwata ku byensimbi ng'era NRM ruling party ebeera yesalawo mekezi n'agenda wali ekyo nno si kituufu
bangu wichiti wa Muwanga Chivumbi mabegao ya leto alternative figures esimu ne tuzikiriziganya ako na ye era ne tuza accommodating antuga chitufu cha gamba so bano beba wapula fe na ye era fe fe tuina fe fe tuina endagano NRM ye ine endagano ji yakola ne bana Uganda ne bakiriza nti mwaba NRM mwe betu wadobu yinza mugende mukolechi mukulembere emyaka jenemeka 5 chovola ba na fe tuinza kuleka buvunanzi bwe batu kwasanga ye NRM pati kubira nga tetusaze obulungi. Era nabano nabulu ayero mwami batu akojja wangenga bakede nebakwata nebagali fudisholalo yeri mbuyinza ero jabasanganga sebo toba waguza ngabe basala wensimbi zino ziraga wano bwetuleeta kati foboli yao yadengo boli yao chichayinzo kubanga chatu la kakasera okubiranga ngabo tegedao wese maze na yimba denjagala kugenda ku nsonga zino yali agamba tuleme kuwa atiaka esente ze yali asabye naagamba ne munyonyo asabye sente tetumuwa nayogera ne kuba nabalala abasaba sente abantu kinnomu nti omuntu kinnomu ayagala sente tetuyinza ziteeseza mu parliamenti parliamenti si banka abo bagende mu Uganda Development Bank oba Uganda Development Corporation oba bagala emigabo nti government yabagulemu emigabo bakozese kitongole kya government echo ekikola business so si kujja muki mu parliament twawunzika tutia nsonga za atiaka ngaba muulide naye nga tebakitadde mu nkola sente ne ziwebwa atiaka sente ne zitwalibwa munyonyo nejo kya kakasidu nowe mwanyi naye nakola ki nawafunezize nengo kwogera bawomerwa nti ubwo mumaze okwogera naye byongete yagala kugamba bakuru bano betuli nabo bakuru banange nti ikye mwanyi tuza twakanya namwe netugane dda mucyaro ono wa Vinci tetujja kumuwa sente anti ekyo kyali kikwata kumwe Chari chitukwata kwa fenanga wana Uganda. Kubantu veu. Chari chitukwata kwa fenanga wana Uganda. Akati nga hondo inzakusanyo samuntu. Hilo lama tutuwa kizika ene tutamu waku. Baya tuwa gamba asoka producing lubo wa specialized hospital. Bwene banga imazo kutula giwa. Deni tunayugira kuche mwanyi. Ate baitha wene eche mwanyi katono. Tetuwa chigana ni Mwami Museveni chari tachivi. Mwami Museveni chari tabu wakunyo nyo la chirunji nyo. Na ye wetuta kanyiza. Gwa ya garu kuhubu vuna njizi bubu. Iye muntu. Ya webu vuna njizi bubu zimbe duwa ilo lili. Nita subula kubawo. Echiwa kubili. Tuwa muwa magizi. Nituga yewai. UCDA tesubula kukola chino. So, ebi mutu, bwemule eta polisi, bwemule eta endoze zi munga tulabanga, zila vikanga zi yamba. Tukanya namu. Katika kwa hiyo nso, kati tuwakanya. Kwa nagu saza inachakuga. Chizito, point yeriweti. Waluo national interest, ne interest za party. Waluo tutuukanga, tuino kuata ganila wa munga parliament. Tulabie atia kutumuwa sente. Tulabie sente zigende munyonyo tulabye omukazi werubowa yomoyo gwebali bagala okuwe mwanyi nabamwa sente nyingi nnyo ne rubowa nga edwayo lyakoma ku musingi dala olwaki kubate tukwataganira wamu no no wati yako mulundi gotwa mu obumbi ebibiri benyini kapani walwo mulundi gotwa mu obumbi ebibiri nti ayagala tugula omugabo na ye nga bobe nyini bananyini atyaka abayine migabe enkaga ku kikumi bakateka mu omugatte obumbi 10 government ngabali tuwaliriza tuweyo obumbi 12 tubeko no mugabo omutono nafe gotukola kya gotufu nenga bugenda kujuliriza tutoke ku buumbi olukaga katono nyo chenjagalo oku muganda wangono ngatana bako tona ba muntu alako kubimu ku alternatives ze twaleta kwe kujjawo tax incentives kubanga twesanga nti tax incentives eziwebwa companies ezi zitasasula misoro for so long zirimu 5 trillion nga zote bazisasula naye atenga wesanga Uganda egenze kwewola 1.7 trillion kati netuga nti tujjewo obujja bali batandika okusasula emisoro tuberenga tetwewola ekyabakulu bano tebakkiriziganya nakyo saba tusoka tukomeko katunonyo kona lebo mutebi musonga yefaje tubaddeko kiki ekibaganira ddala okubera mu parliament okubera mu parliament okusoka byonna ekyo kiri individual wenzo kubanga ogamanze mutebi ngabonoge na mchumba cha parliament uja kusanganga parliament bangi lisingo bunene jikola ki jibera mu naye parliament omuntu yandi jibadde mu atya yandi jibadde mu naye nga ajibalansize ne mirimu emirale ja parliament ekisoka parliament etula buli lwa kubiri okutuka ku lwokumeka ku lwokuna
Olwa lero omuntu yomu ali mu parliament ali mu committee nganze gentesezamu eya public accounts committee eya local government etambule gwanga lino negenda ne camping esoroti nebireyo kumala wiki namba neraba district zone nazo na ezili mu greater soroti tulife na okuve moroto okujjawo wonna wonna zona za muri yazikata kwizona bwe muzimala oyinzo kusanganga sente bagamti a bitumala tetu ja camping ga jinja obambale zona suvenga tuzikoze echi batuzikoledde koddala ebyonno banna nadalamwe mwe benyini bakwano bange mwe bakizitawe mamba temutunula wawo nawo tuli ku mirimu ja gwanga kakati ugendo okudda nga banna ababadde bajibera mbuli lunaku abatava Kampala basi babogera tene songezi mabambazogero boli awo nga size za manya nnyo nyinzo okusanga omuntu nga yogedde emirundi mukaga na inge nsonga za yogedde bamwamiru mu kuvimiti yana babatu wao bani baonale bo mutebi nga za manya na inga wali wa yogera nga ayogera na leto muzanya awo ne bazanya bamantu ne baseka ne kati atali wo yomu kisabana agujawa kakati ekigambe ekirala rero tuli abaka bitano mwana waliwo abamu abagwamu amaanyi ng'ayinza okuyimirira n'addamu n'ayimirira n'ayimirira n'oguddako n'omulala n'ayimirira ng'eriiso lya sipiika terimulaba ino omubaka gwe mmanyi omubaka omu avaho imaawo omubaka omulala ava kakumiraawo abo eriiso lizibaika terinaba kubalaba naye nze ndi wa mukisa aha nze ndi wa mukisa obwo olumu oluusi basobola nsobola okuyimirira waliwo nebo yagala okuyimirira ngo ine ensonga y'amaanyi linda made kino waliwo olunaku lwe nayimirira nga parliament egamba government etaddewo ban eya recruitment era ne bannansinga assistants waliwo abagenda okuwummula mu disitulikiti zaffe ez'enjawulo ono Dr. Batua ajja kunjulira musawo naye nga bambi abakazi abo n'abaami abali ku leve eyo balina omulimu gw'amaanyi naye nange tebandaba kakati batandaba nenfiiramu nempandi nengenda walimbulira omukulu nti owaayo ensonga eno ensonga eno nkulu nnyo tuli fenna waliwo n'olulala nayina ensonga enkulu ennyo nga deputy speaker labikata tanaba kundaba naye ngaensonga nkulu nga bagenda giyitako nengenda nenjimbulira nemugamba owaayo ensonga eno naga Yesu onalibonno kati bano bannamwe balabawo buli kaseera baabayimirira mu buli lutuulo bo bakola batya naye ku nsonga eno lwakubona abadde aginyingiza mu katono honorable Nuhuwa okusinga topic gye tugenda okuddako ku mulamwa mbadde njagala honorable Soko otunyonyole kiki gwe kizibu kiki wazuula abaka parliament bagina mu interest ebintu bibatiisa tebibakwatako bagamba bati lwaki kakati kakati patle babaka bannange bazzeemu bulungi parliament tebeera wali mu chemba wokka awo webatulagira ku TV ye chemba tebeera wokka parliament ebeera ne committees committees muzitula paka ne ku Sunday mbeera nkola mu parliament committees zitambula for example kati nze ndi ku committee emu ya climate change ebududanga waliyo landslides sijaga committee yange tejaga ntwane mugene mutule wali ate linga abantu etakaliba butikira committee mujja genda mulabe kiki ekiriyo mudde mukole report mu parliament muyinza okumala yennaku ttaano naye no parliament mu chemba tekijigana genda maso yes galegena naye namwe wali eri muba mu parliament ate nga nabano bali muki mu parliament so ekizibu ky'oku reporting anti mu parliament ababaka tebaliimu kiri relative kwega olusi kyetaaga muri subjective mutunula wanowoka kirungi mu kikole holistically ababaka bano tebali mu parliament batya for example nabadde Buvuma ne leader of opposition honorable Mpuuga nabadde Buvuma nabadde mu parliament kubanga je mirimu jitwade tugenda okola ja parliament ne mu rules of procedure mwejiri ne mu constitution mwejiri mbeera mu parliament the solution yali ki ndo twali wo buzibu ndinda ko malirize nti wali wa babaka yes kitufu abe barankanya kwe burankanya mu committee taliyo mu chamber zitaliimu
kigamanga ye waliwo ababaka bitutamanyi niba omubaka naje naga ono omubaka no ono omubaka ngoluzo bazze kutunda binyebwa bye nga kugamba tumulabanga ko kati mu committee abatalabikayo ne mu chambers talabikayo abo je bali waliwo omubaka rumo ya famu parliament ye yagwa nafa abakolerayo abamuli nafa twaitu tumumanyi neto wageza ko kunonya maloboozi ku babaka abalala kiche mwogera ku mbaka munnamu ngabuli muntu tamumanyi abo je bali era munne mu parliament kati nyo kukakasa waliyo gwe botamanyi nafe abatuulayo waliyo bitutamanyi nga tomulabangako naye ababaka abali committed nabo je bali kati bali bannamu bagamba asonga ki tetubabuuzangako kuba tetubamanyi agambye nti waliwo n'omubaka eyafa bano gwe baanoonya amaloboozi gomanyi bwofa bwofa ng'oli mu parliament nga bajja kuleeta bateekako byonna biwajja okola ne bazanya obutambi bwo naye ono bagamba baanoonya n'akamu kokka bwe kati nga tekalabikayo mpozako naye ko kulayira ndoza ku mwaka yina ndoza ku mwasobola okufuna oba n'akalala akokulayira ako kulayira kukabaya yogere ebigambo ebingi naye ffe abali wano ndoza tewali afa leero noga nti obutambi omuntu bwayogedde mu parliament tebuliiwo era tebuwera ate nga bulimu ensonga ez'amaanyi onalebo batuwo parliament bandi baka banno webasanduza ne waliwo bewewunya nga tumulabangako n'omusanga n'ogamba wange wabuliza wa ya ekyo saga mulaba mukulayira ekyo saga de kitwalirako nnyo ddala budde kubanga olwedde bannange bakizeemu era bakizeemu bulungi nnyo era nange enzikirizaganya n'ebyo boogedde byonna nti noe speaker tajja kuba na busobozi bumala okusobola okutegeera omubaka ali ku attending sessions za parliament n'atali olwaki nga bwe bakunyonnyodde nti tugende ebweru nga tugenze ku mirimu gya parliament tutambula mu Uganda muno nga tuli ku mirimu gya parliament tubeera mu committees olumu ne zituula ku mabbali ne ku mabbali eyo naye nga tuli ku mirimu gya parliament kakati muli mu house mpozi kye batoogeddeeko kye ky'amateeka aga COVID n'obulagajjavu bwa government nti tennavaayo ku denouncinga mandates eza COVID nti ezitadde ku mabbali tulina akaseera ke baakolanga list ey'ababaka abanaabeera mu lutuula olwo tomala gajja naye olina okulinda ne bakuteeka ku lukalala nti omulundi guno jangu okoleki naawe jangu obeeko ne byoteesa so tetumanyi oba procedure eyo baagivacatinga oba tebannaba kyali kisavinga ebintu bibiri nga kisavinga COVID n'ekyokubiri omujjuzo mu butuufu bwakyo tuli bangi ababaka 529 parliament terina space ebatuuza era nga oyagadde okyetegereza wabaawo bill ey'amaanyi tulina okulondako oba ne lwe twali tulonda ababaka ba East Africa fenafena twajja ne tuggwayo era olabira ddala nti bongeramu n'obutebe naye n'obutebe bataddemu ne buba nga tebumalanga naawe okuteeka obulala tewali so ekituufu kyennyini we tuteeseza watono edda wabangawo tenti lwaki tuloeta ekiteeso ekikendeza ku muwendo gw'ababaka kakati ekyo tekiba kiteeso kubanga ne mu tteeka tekiriimu tetulina tteeka liyinza kujjawotetulina tteeka likola ki lijjawo constituency so ekiteeso tekiyina tteeka kukisobola kwesigama kuba nti bakiwulira oba oyonyonyo obudde nga mukwano gwange bagambye nti bwe bakuwa akazindaalo okwogera yogera ebirimu amakulu kati nze ekyo mba sisobola kyogera kirimu omulamwa naye okiraba so obwe buzibu bwakyo nti bwe tuba tukyagala tulina kitemera mpenda nekiroka kijja oluvannyuma nga waliwo etteeka lyogenda okyogereramu so nzikirizaganya ne bannange byonna bye boogedde ebigezezaako okunnyonnyola lwaki ekifaanyi kifuluma bwe kityo nti ababaka tebakiika ate nga mu butuufu bwakyo naffe tulaba bannaffe ng'okukiika bali kukiika tweyaza nnyo nalebo batuwa tugenda kuwummulamu katono nnyo naye nga bwe tukomawo ababaka tumaze okulaba abamu tebabeerayo naye bba abakiika lwaki ebizibu by'abantu ebibanyiga tetubiwulira mu lukiiko lw'eggwanga oba ebizibu byebyaggwayo byonna bye bagenda okutubulira
nga tuvudde mukuumulamu.